taata, mwana wa daddy. Tuala bantu wano mugwange ya Uganda tuwana zeka wundo. Vanguard ne Subaru ensangi zino na yaba sajja bakoze gari. Muganda wange, leroru wenkakasiza. Kati abadde asagasaga na nkusaba kalira. Emottoka jende saba sajja jibakoze modo biri abiri mugu musindala. Abasajja ba Porsche bakoze akanyonte nyonte kakano. Okalengerera wali noganti kino kiki dalanga mmotoka. Bajitumye Porsche 911 Carrera S. Naye mwana wa tata byekola byokka biwuniikiriza. Etemagana butemaganyi. Bagiwadde bat ndabirwamu yennyini weerabamu. Amatala gayo tegaaka erola buloozi. Ate nno ssebo siga manyo apaana gesaako gokka. Kasitensensi nga ekizikiza kaobere budde bwa misana nga gesaako. Neziwaipa zaayo bwe zityo. Kasitensensi nga akacyafu kunnaku ndabirwamu nga zeeyoza. Muganda wange awo wetulaga. Abasajja bakoze eno bagitaddeko obwongo bwonna ne bagikola ne bamanya nti bagikoze ewedde. Tuukako butuusi munda wandirowooza nti oli mu kyombo. Emitto giringa gya nnyonyi y'ebikula ne yeggala nga toyina wonyize. Bagitaddemu automatic sensors ez'enjawulo okuli ne ya temperature. Bw'esoma ebbugumu munda nga essaako yokka essi bw'ewulira nga likendedde nga yeggyako. Porsche. Omanyi bw'okola ekirungi oba okyewulira. Eno emmotoka bw'ogigula bakuwa owaranti ya myaka ena. Bw'efuna akazibu konna ozzaayo nzize myaka ena oba si myaka ena bakuwa mayiro emitwalo etaano. Mwana wa taata, mujja kwebuuza kamaanyi ki kali mu horsepowers 35 ya gia 8 ate ng'eri automatic ne manual katono. Naye obuwoomi bwako obuwulira okatuddemu ewezako obuwanvu bwa futi 14 okuva emabega okutuuka mu maaso. Obugazi bwayo ya futi 5 ate obugulumivu bwayo ka futi 4 sporty car. Kazitowa tani namba ne kilo 6 mu 17 twogera kamotoka. Bwe katuuka ku kkubo totawaana kugoba. Nkimanyi mwebuuza nti muganda wange akamotoka kutuwanira kasente mmeka na gambye kalira. Emmotoka eno bagitadde ku dola za Amerika emitwalo 14.7 mu 2008 mu za Uganda nga otaddeko za musolo tekuli zigireeta n'emisoso emirala mu za Uganda egula obukadde bw'eza kuno 5.2 wanji nga tekuli musolo tekuli zigireeta wadde emisoso emirala. Bw'obanga oyagala emmotoka eno soka oteeketeke obukadde bw'eza kuno 5.2.